mulaba ku bantu abagenda okuba abavuzi abalungi era bagenda onyumisiza abantu mu muzannyo guno bamwerinde era agenda aba muzibu nnyo era buli abali mu kategole y'emmotoka zino ezisika amagulu abiri bamanye nti emabega tulinayo amagye abaana bano tulina okwetegeka ennyo kuba abo balina omukisa bafunye ku magezi amalala okuva ku bantu ab'enjawulo ate ffe omukisa ogwo gwe tutaafuna omukisa ffe twagweteekamu nakwebuuza nnyo ogenda n'obuuza muvuzi munno nti owaayo wano nkolawo ntya n'akugamba leeta emmotoka yo nkuvugemu so nze ate kyekirina nze nina endowooza nti Julius bw'aba omulungi nange nkya sijja kuvuga nja kuyimirira kaswa ntuyane mugambe nti oyo muvuzi wange nze ndowooza okuba nti omuzannyo bwe twandigutute tetwandyesigaliza nnyo bye tulina mbitone kuba nze nina endowooza nti Julius agenda avuga emmotoka eno ajawonyesa abantu kuba si y'amaanyi n'ebyasobola okukola ate by'amaanyi okusinga emmoto tutudde nnyo naye ndowooza oba nakyo kivudde ku sponsorships kitekuba nga tebalina sponsorship nenze omulanga gwe najjukubidde okubanga tuterawo ebintu nga bino nga tujja ne training nga tusobola okuba nga twekuumira ku mutindo buli lwobeera mu muzannyo gwonna nga totraining ebiseera ebisinga ofuuka sekibotte buli ajja yakola ki yakuba naye nze ngamba nti federation yandinoonyeza engeri gye tuterawo ebintu nga bino ne tujja training nga tusobola okwekuumira talanta ate abantu we tunaddiramu okuba nga bazirina naye nze ndowooza nti ekya federation obutata ndowooza gavumenti oba oliawo yeyisizaako ennyakazi ttiimu venomu nga bwekimanyi tujja tuli bawanguzi ebijja bijja buzi naye nga nze nga watendwalala ettiimu ttiimu venomu tukyali mu kwetegeka ne wenjogerera essaawa eno tuli mu kwetegeka era nze nina endowooza nti ebimbulako si bingi nnyo saawa zino ndowooza ekimbulako mipiira sinaba kugifuna naye era bwe ngifuna nze nina endowooza nti ngenda Masaka kuwangula sigenda kubeera wakubiri oba wakusa tekintwalayo kuwangula era nina endowooza nti senga bwekatalijirya nyinza okubaddamu championship eyokubiri bakama bange banansonyiwa sibayisaamu maaso naye bo beesalirawo nnyo nga webaagala ifo kyokuyisa okuyitako mu ffe ne bafuna endowooza zaffe naye nze nga nze nina endowooza nti senga kisoboka omusajja bandikutte championship zaabwe ne bazibawa ne tuddamu ne tusinziira buto kyonna ekiriwo naye nze nga nze bwe nandirowoozeza kuba mmanyi championship bweruma mmanyi budget kijosaamu risiki kizosaamu nze ku lwange nandirowoozeza omusajja bamwe babawe championship zaabwe be tuddemu buto kugula naye n'ekiriwo kuba essaawa zino ze mutuwiru ne mu kifo kyakuna naye nze nina essuubi nti ekyo ekyokuna just ndiwo bubeezi ekifo ekisooka nze kyenoonya eye Masaka senga batuta nina kunoonyayo kifo kisooka naye nze nandikubiriza kitaka pasuwa Mustafa abali ku championship bawe championship zaabwe ate tutandike buto zikyenandirowoozeza kuba tolina bwogamba muntu atavugangako atanawe wadde akabonero nti bali boogobagana nabo balina obubonero bwogenda tandika buto ekintu ekyo kirabanga kyangu ku sayidi eyange naye ndowooza n'okuba nti n'abantu abalala